despite this, UPDF troops had been part of the RPA force that tried to topple Kabila. Wabula, bana Uganda, chesimanyo wadala, namwe mulowooza engeri gye twawuddisibwamu mu kalulu ka 2021. Obudde obwo Muhoozi ye yali komanda wa Land Forces. Era nga tetulinaayo yadde Major ogu oba kopolo munna Uganda agenda okukuumira Kyagulanyi mu ntebe. Naye mwatu obusiru twali tulowooza nti Muhoozi agenda kuwa Kyagulanyi amagye aganaamuwerekera mu State House oluvannyuma lw'okuggyako kitaawe. Abazuukuka oba abazuukufu nga ffe mukulike, naye ate ekyennaku era wakyaliwo bannaffe abalowooza bwe bati nti kisobola okuba